amanya nze Shadia wane wa Kisongo atuli bakozi ba kuno tuli basubuzi banange muveyo ebintu bya ddala gabula sekukulu atabi kwa efe tujabali akawa masala era tubirinze ebya tusabe Katonda tuyitemu nganze ngenda kusaba ntandise ngenda kufuna ebyange ebimigundi eno gabula sekukulu nize kunkubira kasimu akwangudde anti nsazeewo nange mbadde njagala bampe ku byokulya bya sekukulu nomya abayaye tubadde mu covid embeera tubadde tudde waka tetukola naye munaye mukama wanaaba atuyambye netuwangula tuliise ku baana baffe baana ffe bakyala basuubuzi embeera ebadde mi tubadde waka nga tutudde. Amannya gange nze Chosen Prince Paulo, mutabani w'omugenzi Paulo Kafeero, first born we. Nebaza ababukedde okubanga muvuddeyo okunoonya abantu kubanga embeera mwe tubadde tuyita ebadde ssennyangu. Naye olw'omutima omulungi ogwabukedde ne muvaayo okutugabula ku birabo bya sekukulu. Era nkubiriza endiga zonna, nze ndi musumba asumba ekkanisa eyitibwa Pure Power Global Ministry esangibwa wano wa Kiso Kayunga. Kubiriza endiga mwenna mujumbire okujjuza akakonga ako mwefunire ku birabo bya Krismasi nga nange bwe nkikoze. Bananga ababukedde mubeewo, Mukama abawe nnyo omukisa, mutukoze bulungi. My God bless you.